weegaarding obulamu obugaarding nga wogulira mwetango uba kwetanga mwetanzi wenna yagumanya laba video eno eggweyo subscribinga likinga commentinga video eno girabe eggweyo tugenda kusoma kuki ku mwetango nenga mugamba mutya abalabi bagomba TV 256 mbaniza tugenda tutandikirawo n'omugaso ogusooka gw'omwetango. Omwetango wetegereze bulungi nnyo gumuna gwatagumanyi asina sumulula. Tugenze ku mugaso ogusooka. Omwetango ogwo mulungi nnyo gukozese otya ogenda kukozesa otya n'ogwebikoola teeka mu bbaafu yenga ebbaafu nga togikozesa yenga naaba yogererako ebigambo bino netangira buli kizibu kyonna buli kizibu gwe ky'omanyi bwati ogenda kuba okyetangira. Omwetango ogwo mulungi nnyo so mulungi nnyo n'oguteeka mu kyogero ky'omwana oba muwala oba mulenzi mulungi nnyo oguteeka mu kyogero ekyo. Olaba n'abajjajjaffe bawukosanga nga bagenda okutabaala mu ntalo ziri ezedda ze baanisanga amafumu nga walabako oli mukanyugira ffumu effumu limuyitako aligenda ku mulala kumbe yaba yakozesa ki omwetango. Omwetango ogwo munnanga atagumanyi wetegereza bulungi nnyo mu vidiyo omwo oba togumanyi buuza neiba oba ogufunye gwe guno wayita omwetango osobola okukozesa omwetango nnyini olimukozesa bintu biki birala nnyo. Omwetango ogwo mulungi nnyo. Muganda wange omulenzi oba oli muwala bakusibye ofunyemu emiswiba wova mu kkomera naabo omwetango otekeko olweza kitegeera wamu ne kayayaana bigattemu wamu obinaabe ogereko bino ebigambo netangira okuddamu okugenda mu kkomera bizibu byonna ebinnumba byetangidde kitegeera olina okudalamiriza bulungi nnyo eddagala kitegeera bulungi nnyo mwana wa maama. Omwetango ogwo mulungi nnyo era nga gyekomezza so ngenda kukolera full package yago nga guli mu kyogero ekyogero ngenda kikola full package osobole kukunazanga omwana wo asobole naye kuba n'emikisa y'obulamu bw'ensi eno. Tugenze ku mugaso omulala oyina olutwe toweebwa n'oba sigwe okoze omusango n'obeera wakajja ku kitundu abantu bakusasula mwana wa mama funa omwetango ofune mavi ga mukulu wamu n'ennamirembe bikwate bikunye ogenda binaaba n'ogenda kusula naaba feezi esooka eneey'ebyovu zeni oba omaliriza okunaaba eddagala lye walikozezi walikunyidde mu kabakati emabbali kugambye funa omwetango mavi ga mukulu n'ennamirembe obyeyiire kitegeera. Omwana like abaana abo olaba babeera bazannya naye ngolaba waliwo akaana kabasasula omwana wo munaze ku mwetango bannange abaana mbayige obatangira mbasagulira emikisa nga bakyali bato kitegeera. Naye omwana n'akula nga ali banne bamusasula gwe batakuba ku kyakulya bwe baba bazannya gwe bakuba gwe bacunya. Lwaki omwana wo muleka kukula nga alina olutwe? Funa omwetango mavi ga mukulu n'ennamirembe bikwate wamu binaazenga omwana omusaguludde emikisa ng'akuva buto ng'akyali akule ng'alina emikisa. Baganda bange tuzuukuke tegeera lino eddagala Katonda litutondera n'ebibeera nga ku ttale kwe tuli ffe n'atuwa n'omukisa tufuna abantu abasobola ki olutusomesa gwoba tomanyi laba ebintu byetusomesa bibaliyo gye biri mu bulamu bw'ensi eno ate nga bikola mu byaddala abakozesa ku ddagala lyange musobola okujja ne mumpeera ki obujulizi. Zogomba TV sifeera bantu mbawulira mazima. Katuyongere ku mugaso omulala oyagala cleaninga mubiri gwo oyina ebifefette ebisaayisaayi oyagala bijja mu mubiri gwo ogenda kukola otya omwetango. This time around ogenda kufuna ekikopo oba ebbaketi asijja kunaabiramu baaba kuba ogera kulinywa bunywi oddire ononga ebikoola ebyo obikwata obiyenge ogenda gunywa nga guli fresh onywengako ku makya mu ttuntu n'olweggulo oba osobola okugufumba n'olinywa nga fumbe oba ekyo kikukaluubiriza ogenda kukwata ebikoola ebyo obikwate obyanike musana omulundi gumu then wereke bikalire mu nnyumba okolemu ensaano buli ku makya ofune nga supuuni y'ensaano ite ku mazzi agookya onywe ntegeera bulungi nnyo. Tweyongedde ku mugaso omulala olina omwana muntu mukulu alina amabwa ku lulimi mu mimiro mu kamwa ogenda kukola otya? Ogenda kunoga obukoola bw'omwetango ogwo era nga buli fresh obukwate obwoze
Then omala okubwoza otekemu obunnyo nga busaamusaamu omuwe agaayenga nga waamira amalusu. Agaaye nga waamira amalusu agamabwa gagenda kutandika okukala agomuburago. Nonkola kigenda kuba kimukaluubirizaamuko naye in time nnaku tono nnyo amabwa agenda kuba agawonye. Alina ekibuuzo WhatsApp namba ye eri mu screen. Gomba TV tubaagala nnyo, tusingane mu video eddako.